Give me the number of the process. Not going to DPC Central. This gives a very many vehicles you can send in. If not, we can get them. Style of the museum is not a catch. I come as a museum, I'm going to catch. Yes, Afandi. Good evening. I'm okay. This is the assistant RCC in Bari City. What happened to our vehicles? They wanted to carry the dead body from Koroni. Industrial division, when you are, it is yes, around the railway, when you are approaching to Kawangasi. The driver is not picking. This is RCC. Now I'm calling you as RCC. Yeah, here to see these guys. Okay. Immediately, I'm on the ground. Eh? RCC has called the DPC of industry. Say, do you know that thing is even in Nakaruki? He assured him that no, it is in your area. So, to the river Kakamu, Kubanga, Chino, Chigude Wonga, to Walia Chete, Kepi, a chokuviri, and to many procedure, their security. Omuntu ono I now genda for postmortem. Atenga tulino kubanga tu following abantu abakoze omulimu guno. So body yo tetukirizwa okukwatako kubobo guza buzachi obujulizi. So njagala tubere bakakamu police. Fera fera tetuli complaining nga ne tubere bakakamu. Tubere bakakamu tulina challenges ze motoka. Tuina challenge, tuine moroka, almost tuine moroka, emu, ekola ku mirimu zino. Na ye, tubereba kakamu, leka baje. Kubanga kati tuagala, tuagala ba expert, okubanga ya baje wa omuntu ono. Wetu gamanti memujewo, ujulizi, unava ukozechi, unava uvuzi. Chenja gala munyambe, tituvere wanu bakolechi, baje. Kubaka tiyo bulamu uko zechi, bugenze ne abana be, abenganda ze, femikwano ze. Oli kumfuna, faba lino bulumi. Ya inzo kubasa azino, tali kubulira bulumi. Ne fetulina chi? Fetulino bulumi wa amanyi nyo. Ene embere eno si nonji nyo. Kubango lwalero webera kono, necha inzo kubera kuchi, kumalala. So tugumikirize, abu expert baje, bako ato omuntu ono. Tumufune kwebe tuwa gara polisi abo bakwa sendozo olaba oja kwe sanganga wano bamulese obulesi ne basulawo basinga wano kulwanagana singa wano wona wona na wano kwanzu yasi bantu bali nyene wano wabade ngaka yes DPC okay please In front.
Je suis un peu plus de temps. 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 Kwa nekolo ya luwa ukuda, ya kuma uko sawa, mama ya ngamba ya kuma usawa nganya. Nze na kuma usawa nyachitu hundu. Moto kariye yononese, netujikanika, netujija kukubo, netujika ntipingo msenyi. Mumpulida. Ngendo ukuda, mzee ya nziguli ya unoru jigora boyo. Nangamba vudeyo nti vudeyo. Nifune mene nene nebaka. Muzei tugenda okutuuka kumacha yandeka nkyebase teyansibulako agenda ntwe ngenda okubuza mama kumacha mama nangata tata wali yakid ne mukubire simu ne twogera naye nangamba genda ku garage aina ba makanika be buli ku garage buli makanika alina specific part ya kanika ku motokai yali efude gundi tire road ngo mukono bwe nogenda okunyigamu Yato yogira nga butikitiki. Nanga bamaze kujishumula genda babunyigemu oyakoma. Neze kale safa ayo esimulwa kiteriko ne tugende ya kusande sawa mukaga ne tulanga muzeyi tsanabu no mutayimu. Ne tugenda. Ne kubira nako kirecho nakubira ko chairman one of your citizens is missing. Tata tanaba komawo ne tunude mu nsonda
munyumba edagala we liri yali lese treatment so simanyo bakola pusingide kukubo chema nangamba fine mukere ku police butwa kera ku police nitukola statement tumalo kola statement netugamba ba anka bamwa be mikwano ababibi ne batugumye mitima netusokera mochari tugamba tuva ku police no genda ku mochari bova ku mochari tugamba katugenda wa tunonya bakazi wali tejewali abalwadde abali obubyabayi ne mochari zombi bilinga temuli emirambe giri mujibadde mikadde wali mulala wali mu mutamivu wali mukazi omulala bali banabwe yabagwa baluddemu eri eri teyali ne yakola mu gwanika nga mumanyi agamba amuze mukasasiye mukasansire niteke birango ku radio ebyenjawulo since Monday zei nabula netuteka mu tracking na basemwai netuaka batu funding na bana side ya funding na ne funding buli omwai ya nonya results toga tufune gundi call data gwe bafunye ngera gato mulongoti gwakabwanga ndi dira alikabwanga nga mzee wali network ateliwo kumba basije bakola smart move simu hiyo teriaji kuteko style zezo nazona ameza tambo na kachupa kamazi engato zizo mzee alinagubanyo dobulago mzee ina mabwa kumikono gana mabwa tabiranga kunago mzee alinagubali ba kidnapping nga ba muambira awantu nebibuzo bingi ne asantu no banange bagamba nti koro olinaka alinge yali atonzeeko ekimu ku bibanja bye wali mutegeddeko tetwategeera kuko yali yasirika ekyo kyali kyama kiku Saturday evening nakeera panga muzee ono awangaide mu bulamu since watandika okulwala bade ba diabetes nadda mu kusubula emmotoka ye emirimu gye yasomerera makanika asomera ku Tisherigo nekati bwa mugamba tibufuna kebwa toona muzeyi nakola ki nabyesonywa awangalide motoka avuze motoka zisimanyi muwendo nange nga sina bakuzaliba zinategera alina Land Rover navuga nishani caravan avuze taxi zilizika kuba mpanga muzeyi avuze ko kigege lore estates una abadde ze mulotipa netipa abadde yajivako diabetes ya muteri seri mweri era operation ebadde ya 28 sirero juzi abadde ine misango mu koti waliwo abadde yagala okuziikula omufu jajja nakato amaze mu ntana emyaka 38 n'omusubisa awunyini awo simanyi bulungi nenga myaka mingi emabega nenga gamba senga gwe baalwaza avaawo atya mumpulira avaawo atya omusango yagusinze ne bagusaze muzeyi muwandi mwabenga nda mutebereza nti ekyo kyekiyinza okubanga ekyo ekimu ku ebyo byavudde ebintu biri bibiri bwe gutaba musango ekibanja kyali ku Saturday n'atunda oba yalina ssente z'essimanyi biri mu nsawo mukwanga bya muzeyi muzeyi ayita n'ebibi ebikola ensawo ezo simanyi kirimu oba bamunyaga muzeyi z'essente z'atambula nazo muzeyi nze kyemumanyiko kyekyo muzeyi wange akuuma ekyama niwabali no batalina ye tomanya mbeera zitakyuka atakola ki naye nga twali tweralikidde operation on 26 then 28 ayina dokita w'emmengo w'eriiso abadde agenda okuoperating eriiso eri eri badde balikubamu empiso oluvannyuma lw'emyezi ng'esatu 3-5 era badde yakafuna treatment kati nga bamusuubiza mukola operation bino mbyogera siti ya kamera kyenjogerako nkirinako obwino sitamidde siri mutamivu bwofiisa kati abo buyinza obasaba ki tulabe arasisa ali ku ground n'abapolisi kyensaba akole jasi bwangu kwanga muzeeyi ono alabika alinga yo nonese mulaba azimbulukuse nene yanza arasisi netuliwa tuli mukya wansi wano mu gundi asobodde okuba obudde enkulu tewaali kyensaba yatwongera obukuumi banoonyereze babangaso okugira fingerprints abasembye omukwatako oba obulago obwo nga tokozesa giravus nawulya olwo ne system gye bateeka ku liiso eraga video esembayo
eri soliteleka I don't know katinga fu abavu babeta kuze mwange buzi simanyi oba tunachisobola simanyi free charge kalishereza at cd aliyo bali kujawaga kujano nyinyi eh more mocha kabangalia okay no problem arifa bisigade tubireke de police nefenga abana tumunonyeza okuva ku mande kwati twaso kumunonya ku sande ngatebereza wali akomawe tumunonyeza ne tutuka wano tugamba banange kijja ka kijje bana tugamba nga mufu tujja guma wanajanga mulamu tunaguma neva tujja akaongezi kano era tusokedde ku police nga balo mtu gwe balanga Nenga wane badeva wana batipa wa mikuwa na banji bambi. Buli omungi kare nga agamba. Mzee ya bula nechizinda lunga chila. Bagenzo kutuwa kunga yeye. Denevo mwa tuse na ngamba. Na abuwe vigambo. Na atu na gamba tumba chinge no gamba guma. Oli mzee. Eno kutuwa kunga itata mwenye. Bako isani? Abuwa mtumba. Christopher. Tufiridu omuntu abadde omu kuba stakeholders aba Mbale City ate omuntu gwe tubadde nga younger generation abadde ko byokuyiga bingi nnyo muzeyi Mukasono kubanga muzeyi Mukasono musajja abadde muntu mulamu nnyo na ye ekigudewo kitukubye enyike ya amaanyi nnyo Nifunya mauli regano ngangajia ku DPC Nakaloke. Nakaloke police station. Mbade sola kugumi nkiriza kuja kusini. Kuvanga omuntu ya tidua mbade mumanyi. Atene chilalangafo ya batwala security. Mba njagala ntegere chiche njini. Na ye chenkuviriza batuze. Batuze vanja vali wanu. Tubereva kakamu. Polisi ekoro mulimu gwayo polisi ekoro mulimu gwayo kubanga mmanyi government ya M7 enakuzina ina technology no mubiri aba asembye okugwe konako bamutegera so tusubira anti abakugwe banaba bakoze mulimu gwawe abafirwa nechitundu tunafuna wenkanya nechirala anti njagala kwebaza abantu bonna betusanze wano kubanga abampa de report nti babadde wano kuva saa 12 njagala kubebaza kubanga bakakamu nyonyo dala bakakamu olutuse ne tubagamba tubawa instructions era bazigendede ku instructions ezo tewali akwase ku mulambo omuntu ngo wali n'ebintu bye byabadde nabyo byona webiri simu bichi so nze kyensobola okusembyayo nakyo nti ekikwatagana ni security fena tulina okubeera ba security fena tulina okubeera ba security naddala abantu bange tubeere ba security ndina program ejendi kuleta nga RCC assistant RCC wa Mbale City ndikuleta program ejibaita
neighbor watch. Program we yatandikiwako na ye techakora. Polisi nabo bantu ngafu. Tesola kugamba nti polisi ejja kutukuma buli omu mu maka. Kiyinza okutasoboka. Wabule kye twagala tegeera neighbor wo. Neighbor wo yakomyewo. Neighbor wo asuza atya. Tuzeo enkola eyokola gananga ba neighbors. Enkola yegenze esajuka nyo. Kyenjagala tuyambagane. Wolaba omuntu ng'ayingidde wa neighbor wo. Kitwale obuvunaanyizibwa okutegeera ani ayingiddeyo. Tulina abaana abasula mu nnyumba ez'ebikomera. Buli w'olaba motoka egy'owekengera naddala zino emotoka ezajja zibateeka mu tinti. Era twagala security yaffe traffic ku makubo. Emotoka ezo eza tinti ezo we bagiyimiriza balabe nga ddala ekiri munda kiki. Kuba abantu abakyamu batera nnyo okuzekikwekamu kujjako nga ya security. So abatuuze abali wano fena security tukwatako. Fena tulina okukolera wamu mutuwa amawulire muwe polisi amawulire ekikwatagana ku bitundu byaffe. Kubanga okusinziira abaana nga we batugambye muzeeyo ono yabula ku lwa Sande. So singa twafuna amangu amawulire nga security era security enakaluke njagala kujebaza polisi bafa enakaluke Northern State Division kubanga bakoze omulimu mulungi nnyo ddala kubanga n'essaawa zino waliwo abali mu custody waliwo bakwatiddwa. So nga emotoko wetuse ez'okunona omulambo njagala abantu tujiwe kubo tetugoberera nga bagenda baleeta omuntu bamutwale tutegera obujulizi nga okumunoonya toka n'ejo bwe bakyobulinaku wetugenda nga batugamba twongere information buli agala okumugyako statement mutuleetera akoleki statement kati ngojeko saa zino ekiriwo wabula mumuyambe twagala information mu bantu baffe njagala okwatagane naye bulungi enyaawo nebaza assistant RCC wange mwami Manyi Gampologoma okurespondingirawo mangu netugambako ne Northern Division naye negirawo mangu negamba nti twagabanya mu division zizino ntwala omuntu afiride koloni tuli mu industrial division naye tusaba gavumenti yaffe etwongeramu ku transport wise kati nga Northern Division eyina obuzibu bwa transport nankanyi industrial division eyina obuzibu bwa transport webite tubayamba gavumenti yaffe netwongeramu ekyo era twaze edda wano abantu abatuyambyeko okurecoveringa muganda wange Mukasa naye tugezezaako netugamba aba tipa transport aba taxi webali nga bagala kutwala maite netugamba let the law take its course abasikale nga batugamba temukwatako paka webava okugira saawa eno nga tukumirira information esigalidde tuyambagane muganda wange ono abamukuzisiza bubi mu mbeera eyo benyini Katonda yasinga okumanya. Nebaza abamawulire betulina saawa eno naye bakoze omulimu gw'amaanyi okulaba nti batugyako information yale tuli wano mu nkuba naye kyensembyayo nakyo nti transport batwongere n'ate abatuuze buli wobeera ne muno nga abantu betwagambyeko nti mujje mukole statements abamu ne bagaana okukolaki statements agamba nti gundi bwatabeerewo sijja kukola statement which means there was an indicator etegeeza nti waliwo hidden agenda ku muganda wange gye basse naye muganda wange Mukasa abadde mu transport ya taxi naawona abadde omulwadde wa sukaali nga yejanjaba abadde mu tipa transport naye kati saawa eno wemuyisa bwe bati mu mbeera eno nti bamuyisiza bubi nebaza abatuuze bonna abekolonyi nebaza abembale bonna abekabwangazi polisi yekabwangazi ekoze omulimu era yeyani indicati nze nti esimu ya muganda wange Mukasa yalabikidde ku mulongooti gwekabwangazi yasoma okuwulirikika nebaza mwenna abatuuze nti mwebale kwewaayo netukolera wamu netulaba nti mutugaadinga era nesaana tuli mu nkuba
bakina ba transport ya taxi ba juma defense bo kusoro tibona bona bali wano timwe bale kutubererawo sibyangu ngo wetwina nini ngamba family ya vegume katonda ya singo kumanya nyanzi zanyo si china manyi osigade mukuru sigade amanya ndi abu majidu kizaza wetaka gambera enakalo ka umba gamba gimako technical services era ndi wa maulire nange era nebaza mu na maulire mu nange okuba kaka kisakano okunsa asira nti ala msasuru mcha singo kwa gala nini ngamba ba jibuji mwesi zana kwa firi rumi wana wenye baganda kwa firi rumi wana wenye nenga kugume katonda ni usinga kumanya mukakola bute mu mutima uri ezingambo muti atetu uri do na nono mukole revenge. There is no revenge, it is God to do revenge to those who attempted to assassinate Mukasa Nsereko, who has been treating diabetes for more than 35 years. Ne muntu namulonda bulonzi bwati nalota naleka naleta na musula wano era kirabika omusuddewo nga obudde bukya leero kale nsigadde kizaza Majide nakaloke nebaza polisi yaffe ne giso waffe mulabyeko wano audi wejuli n'abalaba bekagwanga sindi mwebale kutubererawo mwebale kumpuliriza kyalina manyi gogera nyo n'ababodaboda zebakoze omulimu gw'amaanyi buli agamba nti Mukasa azuuliddwa ngaagamba kankutwaleko mwebale kutubereza nokutubererawo embeera gye tulimu wano naye nga nsaba bafamire tugume tubere bakakkamu haji audukeni wetaka kizaze bugusegeeyo Mukasa Nsereko Moses. Yes sir. Miaka nkaga mwebibi. Malavika kati mubi chomu na kwa sivono kumrekele sede zizu na kayo. Mwote ya gara kuzia uza mkane zero wa mreka nazo. Mkane zero wa mreka nazo. Fok singa kumbwa neka ina neka wabibba itana kumuseko firamo. That is how I was lying. Yeah.